Mikiru nkwagala nnyo. The one you name Mikiru, big up on yourself, Mikiru. Cause remember me tell you this. I want soldier, I want army. Long time veteran there, Zana. Muna mwaya lubowa, fufu. Mikiru Vichi. Mickey Bricks, Kampala. Uganda, Mickey Bricks. Bwasinga mubala ya Rasta. Mere nje nyogoze usungu bane nambumanyi mmwe. Bakugula kenzo kubera nga tangira kukola walo. Mere nje ya mufiriji. Muyimba ajja kuyimba kifuba. Fetu wamuwagira ajja kudda kifuba. Era abantu bitano byokka talika program eno. Bitano bokanda nike program kubuli ekigenda baso mu ggwanga. Nabagamba government enegenda kubazanyira ku miti. Msiba ambagamba jone temuwulira. I've been telling everybody government egenda kubeera nge bazanyira ku miti temuwulira. We don't understand nkulabe kuuli kyakabi. Tone Lun Salongo. Yaman buli muntu yenanga kwaliba nalongoba. Abatazala balonga balina abaana batalina abaana bali embuto abafiiriddwa tubasaasira nti nga kibi nnyo abalwadde tubagumya nti mujja kusooka atalina sente school fees mujja kuzifuna atalina mulimu ojja gunoonya ogufune anyway you day member mitelede so sobola teweeberere mbeera ng'omanyi nti nojja kubeera ng'okola kye okiggusa peng peng my name itabwisimu nyala abantu just bitano bamala otandika video no bitano bamala otwala information nyigabanyizisya share button zenkubuulire lwaki just nyigabanyizisya share button muleka abantu bangega bitano zengatandika video nyigabanyizisya share button taginga munno itamunno mukowole owairwa itowe kotido itowe Japan itowe Rweza itowe Sudan itowe Afghanistan ali mu America Belgium Sweden London Norway Canada ya muwalabu bakadama mwe nanti banyi kwemule Elizabeth Odoa kwagala nnyo moyo gwanga mza kwagala nnyo buli mutwe nabereko mubulire kigenda maaso kati keza kida kudamu kuyimba yeah man a reality we fling badunga bitano bina byamala okutambuza information gwetaginga butagenzi sate bamala kutambuza information nawe bali bitano bamala okutambuza information bitano bimala kasanyuka share button gwengo otula nyigamunyizi just share button moyo gwanga mza kyakabira star nyigamunyizi just share button otule zenkubule na ku information lwachi kyekigenda maso tayari bantu just bitano bajja kumala bamala abo bajja tambuza information nkubulire lwachi ekigenda maso lwachi ndikenza agenda kudamu kubinya ku stage yeche ekijjawe ekiretedde ebyo byonna yechiche tofunamu wani afira natafiirwa ngenda kukobulira information is power manyi big talent kweri ngenda kubanga eraba kambuzo nakwe mulinga mulaba seka muzata kulinga lema nawe lema kuuli ulaba bantu bitano ngazetani kokubulire gwanga nakalabenga kajja kana I saw it go and I saw it kana no kabulira abantu self nervous nkwagala nnyo Rasta buli muntu nanga kwali misero knows abantu bonna tongamba sebo tatonvuma gasiya mugana kubanze ensingo kwagala yeah man bantu bitano bamala tamza video eno ndigo nyishe abantu bitano baweranga tandika video baweze anyway salamu alaikum abasiramu mbabuza konyo mbasimanyi kutora salama bakatuli kitinno mukama wali n'amaanyi Bikira Maria akuma bakala abakristaayo abaprotestanti mwena buli muntu bwedene liye mbagala nnyo wakandegera ku bayita penge wawala penge vibes sharing video no funa share zinge 10 information egere maso chinkomya okasezigenda maso share zinga nkomawo bonyika share button ngatandise timu kadama all the way through anyway attack Kenzo yavudeyo nakola video n'agamba nti nannyonnyola bambi ebintu byabinnyonnyodde mwabiwulidde ngayogera ku mukwano gwe muganda Werema n'agereza n'omusajja Hamza namwagaliza obufumbo obulungi don't it naye oliche mutategedde mu video eyo Eddie Kenzo yagikoze nga yadde tayagala kubeera nga alinga abaagala kale ekiko yakozesa omukisogo soko yovala Kenzo yakoze video eyo yasose kwagaliza Lema ne Amuzo omukiso okubeera nga beetwala ndi timu Kenzo straight era ngenda kuddanga amagamba ndi timu Kenzo straight ngenda bawe ensonga ki Kenzo yagenda okusigala nga yawangudde. This is not a battle for Eddie Kenzo to win. Ntandise bwendi information is power. Information is power. Amwe mwenna bali mu kwekazanga mugamba nti Kenzo bamukubye ekimone mu omusajja yabba omukazi Kenzo tebamubanga ku mukazi. Pitibwa penge. Government yagenda okuyingira mu bintu bya Lema nga Kenzo yakowa doyo omukazi. Genda kuwa information. Ono Kenzo representing aba bad boys. Bad boys we don't plead, we don't cry, we don't kneel.
and right anuo nsasira omuntu ali mu kubirira muna ali mu kuwulira akanakunaku mbu Kenzo tannanyolwa. Kenzo anyoleddwa ku nkizo emu bataddewo nnyina si ku mukazi. Kenzo yali yakyawadde oyo omuwala nga tamufanako ng'emusuulawo dda. Kenzo ekiralisa omunyolosa okukola buno bu video kambabuuzeeyo mwalabeko Kenzo kakyanga ajjawo n'atandika okwogera ku byalema wacha kwesaka nakakisa muzaata bayogedde ku nnyina. Olukwaddewo issue ebadde pendinga. Byo mujja abadde ayogera ku bino byalema okubira basasika dda kaadi zaatambula dda Kenzo abadde ayogera ki? Mwabuddeko Kenzo nga alina kyayogera kwanjula okubalema. Bagaba kaadi buli muntu bamuwa kaadi. Kenzo yali ayogeddeko kuva ebakyawagana. Ne waki Kenzo ayogedde ku bavumye nnyina. Information is power. Kenzo ne Lema bali bamugoba dda bali bamukyawa dda. Ngina kuwa information. Oli bad boy watabula solo funa omukazi owakabi. Oli bali bamugoba dda bamusolodde mu nnyumba. Ngina kuwa ensonga ki bali bamusolo mu nnyumba. Information is power nze nkubuulira. Information is power nze nkubuulira. Lwaki Kenzo yasuulawo Lema? Oyo omusajja omuyimbi okubata ku Sevens oyo asiba tambuze nga mmwe simanyi mulema yamubuulira ebyamwe omusajja oyo alimba tambuza video kisajja kirimba ne balaba bakikuba akayondo mwekigegere ekisajja ekyo ate ngenda kubabuulira abantu abali mu bintu bya Lema kuli Sevens oyo mwali ne manager waabwe Kayemba olaba Kayemba yavuddeo ne Kayemba ogeze n'okola statement n'ogamba mbu muzaato okuvuma maama wa Kenzo Lema yanyoleddwa mbirabye kubukedde. Lwaki Kayemba ovuddeo leero n'ogamba mbu ne Lema yanyoleddwa? Ensi yalaba Lema nga aseka nga muzaata abyogera. Lema yaseka bwati n'aseketterera bwati nga bimunyumira. Kati olw'okuba abantu abamu mwerabidde nti omuwagizi wa Kenzo ye muwagizi wa Lema nziramu mudde enkwata empola. Lema yayongera ku funny base weyegatta ne Kenzo abaali baagala Kenzo baasala busazi ddiro nti omukasajja afunye omukyala. Before Lema never had a funny base. Season siko but Lema yina just bagagamero family as simple as that. Information is power. Share the bombo clap video. Obuwagizi bwa Lema obusinga bwava ku Kenzo. Era abantu batandika okuwagira Lema bagamba nti CEO big talent musuuza demand them afunye omubeezi. Era yagala Kenzo itosobola kwagala Lema. Kati ngenda kukujjukiza gwe ali eyo Munnayuganda olina okubeera omusajja ng'oli mugezi. Ng'oli mugezi nnyo. Ndi bana abaana beeyagala bato ne they share the same funny base. Nziramu they share the bombo clat fan base. Ayagala Lema yabadde ayagala Kenzo. Kati ero nzijja ngenda kukubuulira. Manager wa Lema agenza okulaba funny base esasiseemu. Omanyi funny base esasika. Omuntu asinga okaaba otuziga yasinga otwala abawagizi. Oli just yalinze bulinzi bagenda kumwanjula agende mu bufumbo. Ono yasinda alinga yetadde mu kititi omukazi agenze ali mu kititi no government etwala ebintu bye ali awo munnaku oyo atwala sympathy vote yasinga abawagizi. Kayemba mugazi nnyo. Iyo ngambe penge kyogera kituufu. Nze muwagizi wa Kenzo yo wa Lema. Lema abawagizi abajja mu Kenzo nti omusike big talent afunye omukyala ne baduma. Era nze mbabuulira. Ekirala ngere kuwira ddala kye bayita information. Kayemba agenza okulaba kinene kintu kisuulira ddala funny base ya Lema. Bino bintu mulimu abakazi abaagala Kenzo nga badde baagala Lema naye nga baanyiizi. Ate ne mwewuunya nti abakazi banne tebandi musanyukiddeko kubanga ayingidde obufumbo obulungi. Naye nedda. Babadde baanyiizeemu. Kayemba musajja manager mugezi nnyo kyagenze manyi kyakoze agenze mu bukedde n'agamba mbu bannange eno ne Lema yaŋŋamba nti seeka muzaata abayogera naye byamunyiiza. Mwakala nnyo Kensi. Lema ali wali nga enane kanyerera bwavuma mama omukazi nga enaseka. Ali wali enaseka. Ngogaba muno byamutama. Amaze kulaba nga katale kaguli kayinza okuyiika. Kati Kenzo akoze n'akola statement n'agenda agenda kuddamu kuyimba. Yanga Mandela tagenda kuddamu kuyimba. Olwazi n'empompogo maze muleta ku ngundi zino ku mikolo muzo ziwa speech. Lema usasula ngundi azavuma data baby daddy. Lema yasasulira ddala baby daddy kankubuuzi. Abogezi ngenda kubwa ensonga lwaki Lema ono kuva Lema kuvadde byali bisobe mu family yamwe ne Kenzo bidukizanga muzaata. Walina abantu bangi balinga olopera ndakati kundi salabye yali manna makula. Atenga abantu basibanga otwalira ensonga z'omusajja eza family. Ali manna makula saamulaba mu kukyala nali manyi be basenga abo. Anyway eno mbadde manyinza okukyala babeera abantu ba mu nganda okukyala so okwanjula muzaata ali mu family ya Lema wa mu side ya Kenzo.
tudde tu bino bitwogere ebintu amazima temuve mu bintu by'okuddaawo muzaata okukyala obukyazi mbadde manyi bapeera abantu ba famire mu kukyala muno so okwanjula muzaata ava mu famire y'abaani gwe bamututteyo ngaaki muzaata waze masinale ekira nabagamba muzaata omulamu agwe ogwamuleta tu trigger Eddie Kenzo amulabise ng'omusajja omubi omulamu agwe gwali gwokulaba nga Eddie Kenzo asobola okumuddamu ng'amuwemula Yanga Mandela n'akabuuka kati seeka muzaata ye kiri bwe kiti ye masinale bamweta kuvuma buvumi kankubuuzi omuntu agenda okwanjula omuntu ayogera ku kwanjula ba guest of honor agenda okubeera okwanjula tasobola kwebuuza muri manyaso akwebuuza na nyini mukolo kiri ogenda okwogerako Edike oyu nyini lema esasula babuzi gundi bavume baby daddy era kabondo kabalema namakulu abavuka ebyo bimaleja bikayembe ebyo nebiri musasula badija limekuba muziki wa Kenzo n'abagaggaga ba mafia kali mutanzo kwa batanzo kubera nga babulidwa sente batanzo koma muno nerema nno mnecho okuvuma bama nazarawe anga tebambi yali yafa bambi kyakamulumye kinkudi kusanya akataminga lema bwatuka amaziki aseka omuntu mwaleta muzaata nga masinale ate mugenda kunkola kirema yennyini abatasasula okuvuma Kenzo ate mugenda kundisa kize nende information enanjirina bwaki ndese kuno omulama nziza okudda kubona mwala ne musiba kama tugembuzi ngageze mu bufumu kijugula ko nkimanyi data ninje mugwe mmanyi Kenzo yali alekawo omukazi omanye ate sagala kugenda kuba mwakayingira obufumbo nyinza okumenyera abasajja debese ku maka ga Kenzo nga bagesi bakodde okubeera nga batwala lemo oyo bamusendekereza abasajja abagaga bagalo nga bamkuba mudda esijja nagenda kwa buli omba kuba mudda nayeze nkubulira Kenzo bali yabalega atazeko okubaliga lebe yasoko okubaliga omanje kitegeeza okubeera awo ng'osiiba ojjukiza bbaawo mbugo ina dimpozi simanyi olina eddoboozi ejinja simanyi abagagga basiba bambeerako buwezo omusajja n'akogga n'okogga omanye kitegeeza nga weepanka mbusimanyi zaindiko buli musajja asobola okunjagala omanye kitegeeza ng'oli mukazi oliyo ng'osiiba ojjukiza bbaawo ng'oli omulungi olina simayiro mbu abasajja abagagga bakwagala akwagalira ku tension omanye kitegeeza okubeera nga bbaawo osiiba omukaka w'omukolo omupika w'omukolo do you know what that means kati Kenzo agenda kuddamu kuyimba ku stage ya Uganda yonna omanye kitegeeza ekyo Fasa mfa maskale yafiirwa. Tuchwalenti yafiirwa kwa music agenda mmaso. Nimugenda tulekera baani. Kuba baddeyo ng'omuyimbi yafa. Ye Mboze Radio. Ani asigaddeyo omulala. Industry yagwa odda. Mboze Radio yafa industry neegwa. Era kisigaliddewo nga veterani. Bobi Wine n'agenda mu byobufuzi. Ani agenda okuddamu bayimbira. Can you compare Bebe Kulu Kenzo? Twogera ku BET Winner ne Radiant Wizo yabalema. Musuza n'agireta. That is an achievement in the Uganda music industry. Already Eddie Kenzo sina kye mubanja nze nganze. Bwokuba kuleta zi viewership ezalaluka ku YouTube, kuleta za award, kumanyika. When you go abroad, gwatannamanya Eddie Kenzo try to travel. Obuzo omuntu who Eddie Kenzo is, just you go to Uganda, the two names will show up. Idi Amin and Eddie Kenzo. Punkti siruti. Chiche tegeza chiwe de toyongera ko mulala. Industry will go on. This is why we have the likes of John Buraka because ebitya muchaba ulira fresh kid fresh industry era yeje ejagenda maso nenge etya nabagamba omuyimbi yafa bamuyita radio ne yaleka mu legend yali agisigadde mbali babiri bayingide byabufuzi ka million ne Bobby Wine ani agisigadde mbebe kula ko bitigane babbitu sabazerero ogamba ne kyali industry kati Eddie Kenzo wagamba nti no mazo okuyimba sigenda kudamu kulinya era fani be babasa zenga zemba nsalwa zenga fani wa Eddie Kenzo gwatawagira Eddie Kenzo tekikusalwa ofiirwa muwa nengwa bali wabawagira Eddie Kenzo ku mutima bajja kuluma budadamu kulaba mwana wawe ololo gwe bakubaka kipa nakatagenda kudamu kulinya ku stage wera we yadda abogizi bali bamulinze si yali Bebe Kulu so Kenzo poze kujja kufeba abogizi batulowozeka gamenja kudda ne tujja kumusuwa fe tukoseza fe nga fa bamwagala tumanje Eddie Kenzo we know what Eddie Kenzo represents the Uganda music industry temudamula tusiriwaza Eddie Kenzo wa amanyi nnyo temudamula kuzoleya ngwabe kati Bobby Wine yagivaamu sajja watu oli agenda tufuga mwaleka mu mwasigala mu mpopogoma mulimu byulenge kati Bebe Kulu abisa ne babitusi bakubya akayimba kali akwa bwatu akaka discotinga bwojizanya ulinga ulira amatalisi kasiya mwerere kati Eddie Kenzo wava mu music industry katika nkubuze nze mbadde wa Gagameri nenga myaka ejo nambadde wa Gagameri paka venda dukayo mchakala wambule Bebe Kulu chiche yali yakoze we kyamanyi mu music industry ya olwalero waya mutazimanyi waya ako ndichi yali aleseri awe yamanye nnyo jomizo gamude yasigadde mu myaka 22 ayimba kati Eddie Kenzo wava ku myaka emito 7 Eddie Kenzo akoze nnyo
Don't try to wona abagaye mu industry jagena masinga muyimbisa baneze empompo goma emiwulenge enkwayatu entawuluze zasigala mwezo mugamba cha ina industry tijali industry linda wa Uganda kati wabode ono omwaka nga fresh daddy abadaji reading but what was fresh daddy abadayi mbabichi ninga ya coverings amawuli fresh kid temwina chemuwonyi zinabagamba government egenda kuba nabagamba ono government echatta abantu egenda kubafuula abasiru Bobi Wine akyatunda ku internet Bobi Wine akyatunda ku internet lwaki Eddy Kenzo kati yazemu okubuutikira kitambula kiti bwati Museveni bwatwagala tudde mu Kenzo lema eya mu Somalia omu ye Bobi Wine valabadde ataddewo pressure tikyasula kwogera kati ku Bobi Wine na Museveni katuli kulema bwati Museveni watufugidde mu busiru yatumanya ati fe drama muna Uganda bayita drama kugambe sente bafukulirya kati sawa zino lema n'omusemberero ofune sasi mwana muwala ali awo yafuna bufunye buddimpo netamanyi kigenda maaso she's right now government property iyo tuwina kungamba ani asinga Eddy Kenzo awo okubeera wakabi tambula ko manya amanyi Eddy Kenzo ndayompa video emu omuyimbi kwogamba mbu yasinga Uganda ng'agenze Guinea Bissau akubye Guinea Bissau mpayo omuyimbi omwaje video clip ngali Cameroon abakameruni basinza mpayo video emu tuve mu byokuzora yambo ayimba simanyi gasia mpayo video emu ku muyimbi kwogamba ngali ku kisawa akikubye kyebase nenga kyabonayira mumpe ezempo mumpe miulenge mumpe you do expensive videos you've been in the music industry for quite a long time but you have never represented us as Ugandans on an international scene geja kubeera memorable tujijukire nti yakali Kolanga bebe kuyagenda kumande Mandela it was just kali kagundi ka MTN dabe bamutwala by then yali ambassador wa MTN byali byakuyita ita bwa siti ndo baba kuyita bagamba jangu okoze kyamaani gundi yali bya MTN bididu ne bijja naye gwe episode byali mugundi wa MTN ne bamuyisa yo nafuna kaddi nagenda yimba ku Mandela tiwazoti tibali bamumanyi nnyo Gasia banonya bafuna funye bisima byabwe bayitira yitireyo I'm talking about omuntu ensi ne kuyita oyimbe jara bebe kulu bamuyiteke Gaboni nyala kamino bamuyiteke Gaboni Kenzo yakubya Colombia ne yebaka you still don't understand the quality of the man we are having today in the music industry Gwani azore ya Kenzo if a man is being summoned in a foreign country like Colombia na kubare na namba mulimi watategeera kichogeza ko kungambe twabikanya twabiranga batoko tulita bawiro longoma siba ya baruzi maberi ne batuyimbira oluzayire tutubamanyi ne bakuba ebisawe bya fere babijuza wawo naona ne batuyimbira ne bajula ani yasobodde okubikola ebyo tuli kwe tonyumiriza mu agenda naffe mawanga agenda nanga kuba tuli nomu talimu lana tuli nomu Eddy Kenzo bakulya sente era chikola lika miliyoni ngagende Sudani Clever je namwochamu namwozamu ila basudani batiko gamba kamiliyoni siyo ne batanze gamba Clever je yasinga mpaje omuntu atambula nakuba baforina Bobi Wine yali akikoze kuna kuba kuziroge salute achievement zezenjo kira kurege salute Bobi yagikubako Jamaica nagira ko kone muguni service walunde ka festival kali oba mu America nabo baje gen saska abo bonte kira yaliyo katogera ku bintu ngebyo mpayo omuyimbi omulago kogaba mu industry sigazani bano bawini nwanji bano bawini nwanji omusigazamu embuto zibalinga ensaka ongaba muri mu music industry ebiwara wale ebigunwa mwisazigaza mu music industry don't joke with Eddy Kenzo please if you don't know who Eddy Kenzo is uli mbuzibu do not joke with someone called Eddy Kenzo musuza gwempa yo mwe gwiza mudeka wenyo ngambe mbona asinga Eddy Kenzo mu achievements I was watching this man called Dandalia Chenadena Mejona interview yabadde kugunda gayogera ku Eddy Kenzo bange Eddy Kenzo ne Diamond batayogera ku bayimbi balala mu Uganda mozo Eddy Kenzo ina dagala don't when it comes to the music industry of Uganda Eddy Kenzo the simu banja beba ne ba chipu siro chipuliti cha ba mu dese bayimbo just because ebicha chipuliti tenge they will always forever be no Eddy Kenzo ne wamala sia mpayo omu zegwebe ona makumenye bona bazimba buzimbi mulaba buzimbe tebayina kamizika bekakomawo mu city webagiye bula bayimbira abantu 20 bana Uganda alitike bamala zigabira bwerere bayimbira mbiro kalo bya biyumba yumba ngeno abana Uganda buli ndi baze kuba byeyo wa tebayina be bayimba mbaya yimbira ba foreigner nga Kenzo don't joke with Eddy Kenzo musuza the baddest you know mbate industry nebera
Gwe bi music babe bikomaawo ne bidiscotikira mu Siliki governor mu Siliki Stewart Aniroja ne bazanyira zanyireyo gasiya ne bitambuliraawo. Gwe mpayo music wo muntu ye ndadde eno. Bana boy na amwogera Wizkid na amwogera Wizkid agendo mukutegera ko yali amanyi mugenzi ready and wizo. Ira gamba Uganda there's ready and wizo. Ne kamyo naenda mu sexa kwade bamanyi mnyumba na ba Mr Africa. Mulimu wa Johnny Black ajali. Johnny Black ajali agenda kuyimba. Oli no. Wole dewo mukuzo abigegenya mu nsenda woli no bino. Ali agwiranga abatseri ocha. Buwobi no. Don't joke with the Eddie Kenzo. Ate bakamba buleka kintu kibojo omwana alina omugisi wa Eddie Kenzo. Yaba litenda kugira vivi ne mutya. Oyo omwana Eddie Kenzo alina omukisa. Mwenda bagambe mu video yange yawedde. People share this video. Video yange yawedde na bagambe. Nabagambe mu video yange yawedde eri bannange ne bagambe kyo kimbo ekiti. Nabagambye. Why? Nageze ne bagambe kyo magamba. Omukiso yo mwana Edirisa Musuuza gwalina. Muzibu nnyo. Agenda kufuna vina vivi. Video kalina soka ne bagamba bannange kati ebyali byangu Edirisa Musuuza kujja mugabe. No one who can mess with the Bebe Kuluzi what they call music farm. You cannot come and take away what belongs to Bebe Kulu yomusajja akufiirako. Eddie Kenzo came from nowhere nabayaka wala. Bebe Kulu kedinga abakingisa akayimba seasons kuba Bebe Kulu ayagala Bebe Kulu kyamanyika ayagala nnyo abantu babandiye. Ku Bebe Kulu kalima kali kawalake. Eddie Kenzo yalwana na buli mbuyaga yonna. Okajja yao. Rangambe volume ewedde. Volume? Volume namna gani? Volume mumpulira volume. Volume? Abantu balabanga bampulira. Ate balabanga bagamba kyampulira. Zinabagambye. Kali gavumenti egenda bakwatirawe basiriwaze. Manya abasajja omwana oyo beebase nabo. Nga Kenzo ali kutua. Muba manyo omuwendo. Muli kwa Edirisa Musuuza mutasu. Manyo omuwendo abasajja abo omwana oyo beebase nabo nga Edirisa ali kutua. Mutujje ko olugezigezi. Obo ndobo vuka obo bukulochi bwe wagiranga kuni. Kamwita mfunye yakayimba. Nina akayimba. Ngalema agena kasupu. Government okuvanyuma okuta Moze Radio nageze ne bagamba. Erina target ya Edirisa Musuuza. Iyo government indaka igondi ya Edirisa Musuuza. Omusajja yatoba nnyo okujja yakaana ako mu kampu ya Bebe Kulu. Seka Muzata. Tewandivumye Kenzo. Nekisinga okuzizira bwala ba Muzata. Muzata nsobera n'okusoberwa kuba Muzata akwata omwana we n'amuguza ngagala muguza Pemba. Jack Pemba. Lozale bana bikufaana nga biwala byosanga otakabiwa bagagga bakujja ku mikolo n'okugamba kati ono twalo ono kati oli Pemba ya muzira ana na mutwalo omulala olera Eddie Kenzo musimanyi music industry agivudde mbwe ejja kugenda maaso naye kikyakoledde industry kyamaanyi nnyo waliwo natende program walinda ku zino kyamaanyi nnyo ate kati temutannategeera Abannayuganda kiri kimu ono gavumenti weetwagalira ddala kati wagala Edirisa Musuuza afa akasente ate the return of Eddie Kenzo on stage it will be mad
Tojja kuddamu kujja kulinnya ku Uganda ya Uganda naye wajja kujjawo embeera komewo, but the return of Eddie Kenzo Musuuza on stage mujja kugiwulira zigenda kubeera ssente. Zani big talent straight up. Tebugenda kunkola ki? Nava mu Kagame nezira mu Firebase. Firebase wogiwagira nnyo okuwagira big talent. Bebe kulu kwa Alyanda abatagenda kunkola ki? Nine ku koloni. Sitaina amanyo. Bana nali amayirungi amanyo gavaamu. Monyi ganyo na amanyo geno. Tutambulira awo. Nali mu Kagame kati ndi wa Firebase. Firebase. Ale kisachi government, ali kisachi olumimbi ali kisachi oyigumula basomanya ali kisachi. Yava badde banga nga yimana yimbira kiza besi jedda. No musajja omanye banga yasema tukabayimbi abalwadde n'abayayi abali yake. Laka dati bamutega omusajja ali n'obulwadde. Ale kisachi limu yimbi wa government. Nalumu obulwadde mpaka bwe yafa. Ira bagamba afudde mbu simanyi kagundi. Government can do anything. Bamutega omusajja wa government yayumba ekiwala ekyo bamina akisiga obulwadde. Omuyimbi we yafuga bayitali ekisachi. Kati kusaasira akola government amachi genda kujja. Nze nkimanyi. So sebaja tukesira bamuzaalemu bamusuulewo. Nga muwala wa Lukyamuzi bamuzaalamu ne bamusuulawo. Kalo solo kungamba mbu Lukyamuzi asobola okuddamu okuvuma government nga muwala we wali afuma mu State House yabazaalira omwana. Government can do anything. Lukyamuzi yayogerera government kumbe government epimyenti ayina akaana akalungi akaganda. Kwana okuli nagenda muzino olubuto. Kati damo kale vuma government oberengo ovumba basezaalabo. Yali mu lujja n'omwana w'okubiri yazaala. Lukyamuzi abesimbamu n'abesimbamu ne bazina muwala we. Olubuto swi. Don't joke with the government. Juliana Kanyomozi ne mulaba wali awo. Kati okera kwachanga Juliana Kanyomozi alina kyakulede inda sokota ina oluyimba lutambula. Ngonga mambo Spice Diana. Kuba oluyine nkutano kutta. Who's Spice Diana? Kanyomozi nkwagala nnyo Juliana. Big up. Ngonga mambo Juliana tayagala isonyi ngonga balwa singa Juliana mu industry eno. Lokota ina oluyimba lutambula mu saturation. Ngonyumiza bano soyi ba wini nwanji. Ngutekule ngule. Endige ezo. Ati wano tachimanyi muno mwe wa Lukyamuzi ali munda muli. Musajja bamukola olubuto. Lukyamuzi n'asirika yagera ngo akyayogera. Bamu wakatale banaka tenda simanyi mbona yeyo ne Lubage yalina tenda y'obutale. Bamugaggawaza. Omwana bamuzina kifuba. Tasobola kuddamu kwogera n'abazaalira n'abaana. Ne babogera abakoddomyo babaseza tasobola kwogera ku linnya lya Lukyamuzi mukopi. Si muganda nnyo omusembeza ku lujjuliro. Bategeka ebibe State House sibe tegeka emikolo Lukyamuzi tasembera dayina y'abaana yabazaalamu abaana. Eyo nkofu basembeza eri. Nkulaga government wekwesa tipe sajja bakusobola okuwa n'omulimu mulawo ne bamuzaalamu ne bakusembeza ku lujjuliro. Lukyamuzi natudde ku bundu ya musi ya president Museveni abeera kwa kigulu kyalya. Bakimanya omwana bamulina mu muliyo bamutabani waabwe yazaalamu omwana tasobola kusembeza. Lukyamuzi otwala obulolo mu State House. Gwe kulaba nga alina obulolo bali bakozesa bukozesa. Kalisajja ne bamusobya kaliya yagwa. Omwana bamutwala n'azaala abano genda kwogera bali abasajja babi. Basobola okuzina omwana wa Lukyamuzi n'asirika kugamba musimanyi mulema y'abalema. Lema n'abalema era bali kulema naye bagenda mu muzina. Government ye muliko ye muzina loza Sebunye is a government project. Ojja kuwulira. Sebunye is a government product. Share this video. Lukyamuzi yaweranga n'ayogera ayogera kumbe omwana ali mu ddiiri eri wali awaka. Yali order bamutwala zuzuzu ne zimuno ne waka bagamba gutu bagala kwogeramu naawe. That night bubbiye ne babuteekawo wali eri. It was like a kidnap. At the first it was like a kidnapping. There was nothing like a sort of a date. Order was CFC
CFI CFC so CFC ucho muzabali yawo mwalawe bakube simu njewe tsaje CFC bazali batwara Nambije bayi Nambije bayani tebakatwara kala kalungi kali yakwanyiya muziyevo mwana oda wa yes era bamuteka walide bataingo campaign bunoga ekisawo kya sede bakisumula wali mugamba Nambije sala okujja kugira boti amaguru obogende ngoli mufu nagagira bwati bali abasajja bakubi babu kyabali bamu baga kyabali wiki Nambije ate nali manyagera kwata mukisawo kya sede Nambije atambula agende yagamba teba nange first son bino go bisobula na wangalia dala wiki bamugamba sigero nakulu bamugamba only want one night with you ngaya just fun Nambije nasabate yo mwezi gabe munyumide ate kachanga aberawo yali aberaga gaba ne basajja baganda bakola ku payani basembi ba misenyu ne bakamukubaka yake mbalala obamanya abasajja babi mumuno ne wali nagaba nange dadi mugambe chaba nange ngata ya muwakanyi wagavume bamugamba terera bazzi bana abujaba ngonyumiza mulema hizo menje kule government for vitu tubira bila mu very different section tetudabuza tukuyeba tudebera ku tubira bila mu different section Nambije akanya kuwogana nti banange ndi mu mwezi nga wush oli amuyita afande wa Jesse afande wa Jaso nacheka unasinika ngoga malema hizo kule government hoyo muchako oli wezi kumunga akubaka simu nti nsichali mu nsonga kye twali twagala ate omwana wabo oyinza omujjamu ne bannanyi ne basomere mu America asoma nawulide bagenda batwala simanye Los Angeles abere mu mulese Angeles naye taata w'omwana wa taata wa Nambije tebayita lukyamuzi ne mu lujja tebamukkiriza kusembera bamugamba bamala banga alina obulolo gavumenti ekozesa njiti era omuganda ng'oli eyo ngo gavumenti ekozesa waliwo ene empombogo masayi bagita simanyi yani eno Simeon Nsoboga kana yena tanso kulaba nga yeekaabya ng'oli muganda gavumenti ng'ekozesa obala kafu. This is why ngusiba nguga ate n'abasajja abateeka investment. This is why nze nsiba amagamba zina kugula kuje bayita bufumbo bwalema kwanza obufumbo buzine bunyumiza bufumbo bwannema amunote maleji matiriyo zikati kwa munguluze eyo nga mbeeraawo eri kenzo gwalimu bufumbo bwalema ffe tusinga olw'ensonga twebeereramu onsaba mpeta njawulo ki namwe temulaba nti nono katwewungu anisa mugalo za boni dance bwe bakugambira nti omwana abanga mubalagavu ebitundu byebyo nga talina magezi ebitundu byebyo ekyama bagenda bikulusanya bwe kiba nti muganda waffe oba mwannyina Ferema Namakulala hawula mugezi nnyo bw'obanga ogamba ntakuwadde budde ate alina abakazi abasatu oli musiraama n'abasaaba n'abukuwadde ng'ebiyungu mbigabana bana ono omu abadde ajja alina gw'ogamba ali ku ttuwa mutakwata mu mbugozo oli alina abataano nga bali gundi emukiza kubira kwa yinesa mbo yanazi akendala yanakuwa obudde jangu mu bwale mankuswandiise gavumenti ekuluka tiye kuzina tokitegeera tosobola kitegeera gula baluvubuka ne tokitegeera who's behind uyo mwana gwoza ujaka kasanti nno. It is a government product. Bagenda kubonyabonya Namakula. Bagenda kubonyabonya. Mama. Kusekeredo kusekenga musuza ate yafuna dabu jina vivyo bana afuna kan Namibia. Because this young man will anonya buno nyaja siyo kubazi jimanyi nayo ule Namakula choma nti omuvubuka ali yakko wanda. Da. Teno message egende kubiwona wole ebiri ba video. Most of these things ebiwala ebisinga abakazi abasinga wava mu relationship mwali mukirabyeko nti omukazi bw'akyawa omusajja omukazi yayangwa mangu okuzaawo omusajja nziramu in any relationship abakazi bangu okuzaawo omubeezi akulage nti natali muyembe ayo musinga okukolera ensobi mukuba mubikola kakasa na kumakinga musajja kufiringa kuba anyone ukanitero tewali muntu kunsirema gwayagala ku duniya nga Kenzo echo mujja kuchini neba ntamidde neba ndi mulamu. The love of Lema's life is Edilisa Musuza. However, Edilisa Musuza had other ambitions. Esonga chi ya chawa domo kazoya. Oso obudimpo wache sola butola ku BET. Obudimpo wache sola mugamba mpeka ku BET. Nasiba atamale buno wana bomira kudi watambula ko nerema yakula ko ne katu. Kale ku BET.
Mpa ekifaananyi kya Leema ng'anuuna Kenzo. Kenzo yakimanya. Enziramu. Kenzo yakimanya. Yeebulandinga bw'ati. Kasajja kanyirira. Music wako bamumanyi mu nsi yonna. Kakuba bufitting buno bujini ekikumba kiriya. Handsome boy print. He can get any woman just by entoli. Nzina mutambuza video. Just by entoli. Myaka eri Kenzo gyagenda okubaja. Leema mu myaka 3 agenda kuba yayiika. Eri Kenzo asobola okubeera dati constant. Men tubeera constant 24/7 tuli tuti. Tetuvaako mali tufunye binnamakula tuyise. Leema tajja kufaana bwatyo mu myaka 3. Elisa Musuza tajja kufaana bwatyo mu myaka 3. Leema tajja kufaana bwatyo mu myaka 3. Elisa Musuza tajja kufaana bwatyo mu myaka 3. Kenzo yali yakyawadde Leema. Ono mwana yeebuusa. Kale yali mukowe ekito n'amulaba n'amuzaalamu omwana nga tebitambula. Ono anyumya bya bufumbo. Oli superstar kyasobola okwagala kutambula kugenda eyo. Elisa Musuza akyambala jjiini. Omujja ku jjiini bw'ate baseeka simanyi bw'ate oyita walimba obutolera sida simanyi salaamu. Tosota byagala ebyo oli style entertainer. Kanalabe muzaata gamba omwana alina ebyuma yandibaamu engerigeri. Engerigeri ki? Kati akona nange ndimu engerigeri. Mpa muwala we byasibidibira ku lujja soka embikongovu. Soka kurulire bijenga ne wansi embugozi ziika tutti. Bojo tegeera gya basajja gye tuli. Osokoze ndi yandibaamu engerigeri. Bali bakyawadde Leema. Ne Leema ayagala nnyo Kenzo bwe buzibu. Nakati Leema still she is bleeding. Nali mukakasa vaba Leema ali mukubeera nga ali awo kimu yakitegeka. Agala kakasa. Leema talina muntu gwali agadde mbulamu nga Kenzo. Leema mugagamire lya singo kubeera nga awulira rasta. Leema mugagamiro yafukamiranga n'abuuza bebe kulu Zuwena kyatakula. Nzira mu statement eno. Zuwena lwafukamirira bbaawe. Olw'ensonga bali B'Amerika. Bula kikakisa. Tata Alpha. B'Amerika. Leema buli ddakiika afukamiriranga Zuwena bwa buli omu amufukamira. Leema oyo. Wamulowooza nnimba. Gagamera janjulire. She was the most disciplined girl in Gagamero family. Omanyi kitegeeza okubba the most disciplined girl in Gagamero family and the most talented backup artist. Kenzo yakikula. Naye ebintu bya Leema byali birala nnyo. Mwana najja ne bupalenga buno bwa Victoria Secret Kenzo nga jja nabo ku buzituwa byagenda ngaawo nga Leema tabutegeera. Giswing ngezo nga Leema sibya yagala. Leema yagala mu empale enneetowaze. Empale enneetowaze Kenzo agijjewa. Mwegala empale enneetowaze. Kenzo bwagenda n'abalabuzi n'obusimanyi buno obugundi bwa Jimecho obugato bwa Jimecho G-strings zimanyiza Versace zimanyi Dolce & Gabbana n'akalaba kuba Selena Gomez bwe bambala bamala yakali bwe bambala agaba kankabereze ku namakula akatwali maama w'abaana bange akambale ate gwe nakakweta n'ogamu n'esagala mwene empale sinneetowaze empale nneetowaze ezo zibeere ennene ezo ebintuntu ebyo Kenzo yatuuka ekiseera n'abantu akyabisobola nze mbabuulira nga takyabisobola. Kenzo abadde ku stage wano ng'abantu bayimbira dda baperforminga ddala omwana n'agenda akunama mpale n'ayitamu bano baani ba Cardi B n'agenda sente zizafunye bula n'agenda akamuweereza agamba nenga tabutegeera gamba yayagala mukulu. G-string ey'omutwalo ogumu ogw'eddola nga Kenzo agiteekawo ku mmeeza naye nga Leema agamba ayagala mpale neetowaze mweno simanyi yalumwalumwa dda simanyi obusiiri tabimanyi yakulira eri. Bano abantu tebaakwatagana. Bano abantu tebaakwatagana. One is from the Geeta system. Omulala yava wala. Empale neetowaze ebintu ebyo bina Kenzo yali yabikoowakoowa dda. Ebyo Kenzo yali yagobaddeyo ddeemu dda. Nga ne ddeemu akimanyi babadde olubuto alufunidde mu nnyumba. Omusajja yali yagenda dda. Kenzo ekimunyiza magambi kibadde kyakugira ku nnyina. Foundation asinga okubeera owakabi ali mu America. Kenzo abadde asiba mu America bakazi mwekuba foundation. Kenzo abadde aleeta foundation nga Leema asaba gogge. Which kind of woman is that? Kenzo nga foundation ye naamuleeta gwe mwekuba no make-up foundation yennyini omutuufu. Leema nga asaba mu gogge. Ebizigo bya gogge. Bikyaliyo byo. Tabitegeera. Kenzo alwanya nnyo okumwera nga amuupliftinga amuteekawo wali nga takitegeera. Not a joke with Musuza. Musuza is fought to be where he is today. Omukazi amufuula ekyokabi. Foundation bino bino bakabi ngenga asaba gogge. Fair and lovely taliyo mu America bibeera Kenya. Sire. Ebyomuza yabisobola kwata muzo muyambe nnyo mpale nywera miguwa. Kyasobola okugula ke kadomola ke mmanju. Talina kyayinza kugula oyo. Mpale nywera miguwa.
musawo kyalinga tubafaanana nga abatunda obuloddo tonna mutonyumiza abavubuka nga bayingira mu famire z'abakenzo tumanyira mumanyira osabo bintu Kenzo alwanya nnyo Kenzo mwalwanya okutereza Lema Kenzo alwanya nnyo tereza Lema temuddamu na Lema oli kyolirwa kuba nti Edrisa Musuza kusobola okukolamu episode 15 nenkujjamu n'omuntu gwe nze nkubulidde fair and love aveerayo mu America. What can I bring you, my girl, my boyfriend, maybe mama ngabigaana ssebo empale bagula ko kundi mira ko yangamba DJ me kokeza gula ko kushira kuba shali chichi yali seti yo ya buswimi gundi Lema nayomba mu nyumba nagaze so biwugiramu bibi simanyiza sifika yange dasima bibi siri muwuzi yenga Kenzo kaseti akagula wo musimu twalo mulamba zeto ani bada tuzeka mu mbaga imbaga kati ogenda kufuna mucho ogenda kufuna akawita indiga zino yamuza yabisobola tuddamu kumanyira star waffe muda kumanyira Kenzo va music na tuba tufiiriddwa mumanyira tamugala kwenda kungonga edi Kenzo Zimbabwe Edrisa Musuza wadagenda kubaleetera obuzibu mwenna abagala kumanyira Musuza nja kubajjamu omuntu mwana bagenda kutuwa kuleetera eki mali wano mwambe ali wano e London nengera ebibozi byanyumiza balima namakulu bali mu mutu basimanyi mbuka kati taba akubule wososeka mu Mindi Uganda akubule mu Jubilee Park ati Lema yabamu kuleetere bali bamuzamu ebyo bintu bya wongo basobera omusajja ebitabo musajja omwana omuto bamusomere naye ebitabo Yiso mwana omuto mutadde mu stoembo mwana wange musajja ne wali musomedde ebitabo obudde bugenda imbaga ne bajusomera ebitabo mwakusula mwana abandi dalo yajja nonyeza kana kembata berenga yenda yika agenda gwaggwamu endusu ayika endusu Lema yewasiza mulabe ebintu ebyo desipalese bamugamba Fifi the Queen akubye embaga you comparing yourself with Fifi the Queen Jesus Christ Fifi the Queen akubye embaga litalava akubye embaga and I saw this young man the rumpen no musogono joero yisabi ngene yefula munno yemanyi nyo so yisabi to yole sabi agenda kuwandika mu kigundi kyange kire kyaba bufumbo bwalemo nina bulawo your opinion joero yisabi so lako your opinion does not count yisabi your opinion does not count todamula kumanyira Eddie Kenzo tobakona byuyugira gwa kola likodi nokola embaga mweri kopite emyezi ebiri omukazi nakuduko kyonna kyolina sikimanyi abakazi bafuna teri awangalawo you have a problem gwa tuyugira ono mwana muto nnyo negwe tosobola kuddawo n'owali mark olid tosobolera ko ddala Fifi the Queen akubye embaga ne mumpapya omwana mumusomere ebitabo Muyana pande ya mata dona jiwulidde waliwo plan egenda maaso sebunyankulabula webaka kulema mukole mubi omukola muzale mu abaana ababo toteekawo embeere gaana amala okulaba kitaye kuba taata nze kyemmanyi ku Kenzo ayagala abaana be abaana baabo obuwala abadde abaagala nnyo era gwe musajja gwe amuza gwe n'ogeza oteekawo embeera y'amaala obutalaba taata we era mpulire ennaku ezo waliwo nabudde batambula no kikwalo kya Lema kifatiya kyagamba omwana nakubbiri abadde abuza maama werizi papa alaba maama yayingiramu kati musingasinga omutunzi w'obuloddo musimanyi gynecologist waawa olamuna ku ssente gwendiga government project bakutaddewo bagenda kuwa ssente mikoko we n'amaka g'abaana kuba naye maana tomwagala bambi yamanyi omwagala oli yewasizza tannakitegeera kati kyemuteesa Museveni akutuma ki temukwata ku mwana w'omusajja ne mumukola ekikyamu nze kati mbatya kulwa Kenzo nze mbatiira ddala gwe osobola omugulira empale neetoowaze gimugulire ffe tujja gigula eno mu bigitayi twagigobye tetujja gigula atajja gambe Kenzo ku mikisa gy'alina ajja kufuna akawala oyo omwana Kenzo yanoonya ddaka kalina she had the girl in the effing yali nkiddamu she had the girl is already there in the effing yali anoonya Lema yeegobe agende
bagenda mu Marriott e Dubai bombiri ne Rema besanga ne Kenzo Rema yagenda Dubai mu Marriott Rema nase how can you expect a jinja mu kibigo Rema nasabe jinja okuta ekigere kiri nasabe jinja ebintu nayo bambuza how were the facilities but there was no Blackstone omwarabu naga Blackstone walumiddo omusota ntinedda kino kyetwe kusa simanye kisinziro Kenzo nalwe ngamba Jesus Christ ali ne bali bavandame weda bali wala simanye nyimizalema basio mwele yasife Blackstone na Marriott Hotel very expensive Blackstone mwarabu yagamba omusota jayingide no Kenzo atunula ne that was the first time yote bagenda bonna ku Dubai ngonyumiza simanye mbulema Kenzo is the biggest artist ever in history muda tumanyira baddest artist in history big talent to the world muda mkuchoge big talent to the fucking flipping world toda gena jikwata kuwa tuliwana no big talent so jikwata ku hendi na sainingidwa big talent yatenga sina damu tebuza kuna mukoda ku big talent teba kulya sente so kuna ku big talent wano kati na simbe wekanda bagera mu Marriott Kenzo ali ne bavanda myasibi ali musana yebambye mu bugunli bw'omusajja watumanyi superstar buvasa kyabwambadde how were the facilities there was no Blackstone there was no really superstar as if a Blackstone no tunulia these cockroaches Kenzo had to put up with a lot of nonsense mutu manyira muzatachi and I can guarantee you newo bufumbira kugenda kuduva mulema buga agenda budduka mwera le muzata stila ja kuwa comment agambe Jesus Christ oyo le mangenda mukola mu episode 15 kuja nga mweso nyendongo ya Kenzo ebyo kwa ukana sibi yange ukyatuse kubiranga music wa Kenzo tazanya ku ground yawo ngenda kutabuka Zimbagame mumpe yo muyimbi omugonzo giza kwedirisa musuza taliyo mumpe ne byaka kola no music industry Uganda tujja kwambalagana yali asinga okuyimba mu gwanga yafa ate bamuwabu twa government yamwetta tuloyi government project government yetta yali omulala nga ba veteran metinawo nga abakabi baduse mbyabufuzi edisa musuza will always forever be remembered try to travel bino bemagamba byakabinyo try to traveling amukolire try to travel baja obuzabuza who Edrisa Musuza is baja ku Uganda baja kugamba Edrisa Musuza ndi Idi Amin punku tisiruti omuswidi wakiyita wano agamba toyongera ate bano ba Mrs Blackstone ugamba ki kicho inzo tugambawo edikeze kubukula ko ne surprise pata kemala bake bakolera lema tibyali bintu bi bananga tenga na lemo yandi badenga irabira Kenzo tira bidde Kenzo kwa mne baina n'abaana kulwa kuba baina abaana kwa bambo wamuka respect sagala kubiranga munayini kuba kubanyo uli doctor unyano obwava kasati kegundi kayade kali ka Salva dakakoti almost Salva de soka no kambala comedy ngimo alina nnyo bamutegeka government ne mukubisa obupana fana ne bakirumira bamugaga samayimbo ngabali kulyato bahamu government yamutegeka nakangalema yine mukozi wa Kenzo kwezi yamusasula no musasula lema Kenzo yamusasula yo ngakebera lema just a medical student one day nina fana nga bana bagira obuloddo ngonyimizo obo bugundi obo mizo buvuka bujane puchankala nyama kagaba do you know how much energy zakati nchana abakazi how can such a power couple break up ngogamba bizo tosobola kuse kati kankuse sati ebisiyani bino kujja lema kyayinza okuddamu kati okufuna ye musajja Justin Mugagga that is something normal for any woman nawe akiraba osorofu wange ofunye omusajja ajjo nawe alaba video osorofu no omusajja omugagga omuntu nga oli ordinary toli muyimbi toli wabwe kyo yinza okukola ng'ekyakabi okweza kufuna omusajja omufunyi kati lema kyalina tasobola kuddamu kubiira na kapo bakola kapo nga yakabi tekisoboka eyo yajja eri blessing abona abadde bato ebensa sisi taliddamu ono ate kati kana ate kavubuka kagezi kayinza okukwatira moyo simanyi kati waliwo omuwala omulala ali awo kati edi kanza omulaba oyo asobola okukwata kalidia yazimiina ako n'akasoka akateeka ku mutto era ne gakolerera ddala n'amawulire but Rema cannot make news with another musician. Musime Osend. Rema cannot make news with any musician ikati. The couple area tiri you give out. Zuena. Mukazi wa bebe kuli omuko baranki kubira abakyala basinga okunyirira. Zuena bwaliva ku bebe kuli asobola kubira wakabi mbuliza waje. Omukasajja ya mufuzi ya mukozi.
obulungi bwa Zuena bulimu amaanyi ga bebe kulu kambadde mu statement osagala mundabe bubi Zuena walitambula ne yekyanga ku bebe nakuba nti omukwano guno gwa amaanyi ebbanga onaku Zuena bwe yatambula naleka bebe kulu oyo omukwano gwasinga ne bebe kulu abakukirowoozaamu nti yakola Zuena era singa Zuena teyadda singa Zuena teri amwogera no ku mawulire kusinga Zuena yagwa ne bulimu abakazi abeebuusa nagamba omusajja ono alina erinnya omusajja ono ye yankola ngenda ndagawa ensonga kireero waali obupiya Paul asobola obukwata n'abumenyaamenya ne bakola erinnya Lema it is very hard okuddamu okukola erinnya n'omuyimba newa huwone agenda otwala Lema era iraga omuntu era ina funa abasajja sajja mu bandi bamayinja they are all taken bamisa they are all taken emyezi mukala ngenda kwatogera ku Sebunya nga tumwagaza kyo wante wali service azi offer mu musawo wabisolo bakuteredde ebisolo ate takyasobola Lema kuddamu kukola ggulirira kapo lyonna tekiriyo none batimene Zahra Toto mwanyina zibagamba mbayagala omusajja mubanye mwakiri ku basajja musajja afunika omutanyirira nze abakazi munsanyusa ennaku zino abasajja bakyalabika nga mulina ekyejo kingi nnyo mbino ebintu omusajja afunika bannyinaze omusajja afunika ennaku zino Zahra Toto nabulabye omusajja we big up zimanyinaze Zahra abasajja nga tebafunika bannanga abantu banoonya bazungu banoonya basuda abasajja tebafunika mwegendereze kane kambabuuze mmwe basajja bakazi mmwe abapya bwe bwe ntayendangako bw'olwira osubira bwe ntayendangako ozachi babbi ali awo Bobby okoko ne good posting abamugambye so yagira Zahra Brandon ne post kuli ku Facebook ngali akiriza n'omwana nena kizola nga siwo Bobby ozachi Bobby teyagenda kati ali mu state house jawonyo obufumbo kuguma ogera kujja omusajja atazina mboza omusajja abadde andekawo n'agenda azina olwe kikulesaawo tosobola kubeerawo Eridisa Musuuza avudde yako yagala kaboozi naye nga ate wagamba okubeera nga munyuma akaboozi ka Saulo omeketa amanyi noba n'omusajja n'agenda n'akubeera mwena okukyajinga essimu eno gwe n'obeera n'omusajja ng'agenda kutuwa ng'Eridisa Musuuza buli ddakiika abeera kutuwa bwakomyewo ng'agala just ku sexy n'akomyewo ng'agala just ka sexy katono nnyo naye nozuuka Musuuza asula mu masuuka meeru Musuuza asula mu masuuka meeru we naye nozuuka n'omukazi ng'okeera ku makyanga bamulimisizza ebigere biddugala naye ng'osuze naye ebyo ebintu bikyayira ddala yinza okubabuulira ebyo bibadde mu maka g'abo abantu mwene mudduka n'okudduka ate nga information is power n'osula n'omukazi n'okeera ku makyanga bamulimisizza you totally wonder ogamba naye kiki nnyo information is power zabo nsobola obba kuba bonna nemba nsobola obba malawo abo bonna kwanze manye ekituufu nze manye ekituufu nsobola obba kuba bonna lava eno abayimbi gye bali eyo abakazi bangi nnyo bemuyita basitani nga bazuukuka nga babalimisiza ino the list nsobola obbamenya ne mbateerawo bonna mbitibwa penga ate mugenda kumukolakyo mukanya kubawulira owaye mukanya kubawulira sini muyembe ngo bakulimisa Eridisa Musuuza omuyise musiru yalime Masaka ate naye n'omukazi gwe balimisa ogenza omusajja omusomere ebitabo ate gwe nyini gwe basomedde abagundi be bakuloga abo abakazi abo bobiramu abakulu abo zungira eyo mudamu yamutumanyire mudamu okumanyira Eridisa Musuuza mbwe nzemba temudamu okumanyira Eridisa Musuuza ye nga ngeze emimwa bwekityo gibeera bulijjo jigeze jigeja jibira ngeja Idi Aman bamukute mu screen ne jigejja
Ngeza kufuna information ndala. Ngenda koma mbasaba bandange video mugitambuze nkomawo bakaitaka episode musuza episode. Nja kudda. Kade kazibiye wano. Nja kudda. Ne mutambulize video mbagala nnyo nga mujja mu bungi kuba information zemba naye binimu okulimisa. Yeso kyali asaba Black Story mu Marriott. Omuwalabu yakyega mu omusuta guzeewo nakuba kuba masibe gamba no. A Black Stone rafu wanu. Niba mugamba for one agamba mbu fonero copying. Omwalabu mugamba kutitanga fonero copying. Mukuta kisinzira. Ngamudda omuntu manyiza manyiro manyire superstar nga musuuza. Gwani amanyira musuuza. Tewa bazanyira ku ndongo ya Eddie Kenzo musuuza nze kino nkibabuulira. Mbagala nnyo mwenna bannange mutambulize ka video kano kashivezi shares nga 5 komone information dere ya government. Nsigadde peng. The one yaniem. Mr. Episode mikom ngizikomo episode endala nzija. Mukantambuliza ka fresh shares ngeyo nga 10. Oba 2 oba 3 oba 4. Tujja kutuka ku nsiku waliwo mweko ganga muzankwagala nnyo. Waliwo information nena kusooka okufuna. Alakana kange bayita ka kwanza wakano bakalaze waka kwanza. Kampanyo information ka kwanza kali Uganda. Kalina mkwano gwa kampa ko information. Kwanza maloso okukubira ka chali kange wan. Emuno bana mufuna kye bayita ekyoto app. Muva mu byanero ko pingi. Mubivire muddala bundi mufune sede mbamuyimbye basoro gogole ebigere babigire mukago. Nja kubadira baganda bange mbagala nnyo mutambize video anyway. Yeah man.